wane nsonga zinagalo utemetemo muda chikemu bili. Lwachi omwana bwabera mu kiyumba n'agamba bosi we nti nzira yo bosi ngatayagala akakoyo omwana okwegulira tiketi ani ayina omugulira tiketi emukomyawo omuntu bwabayagala okudda eka contracting eweddeko bosi wo yalina okugikugulira mu mateeka lwaki bekyusa ba bosi kisinzira bwono bwabayagala okudda nga contract ennaggwako aina okwegulira tiketi okimanyi bulungi koza batannamalako banga ddagaane eriri mu ndagaano okuleka nga kkiriziganyiza ne bosi we n'amugamba nti oyagala kuddayo contract eweddeko naye sinnafuna kasente bw'oba okalina weegulira etiketi okoleki oddeyo bwe bakkiriziganya n'agigula aba ataasabulamuobwo kati mbadde nsaba otutangaazemu ku nsonga abaana bano contracts ziggwako myaka ebiri katugeze nategeragana ne bosi ne balinyuwinga contract endala nga company temanyi ekyo kiyinza bakosa batya kati kankubuulire kino si company ye yakutwala ebweru ekulinako obuvunaanyizibwa naye oluvannyuma lw'emyaka emeka ebiri kakasa nti bw'oba olinyuwinza okomawo ku company bo webakukolera kozi company yo mu mazima yaddembe okugamba nti munnaani fe wagenda ebweru emyaka eki ne contract wagisayiningira Uganda kuba gye bazisayiningira kwaliko emyaka emeka bwe walinyuwinga waddamu bibyo kubanga njagala nnyo okukakasa nti gwe bw'olinyuwinga choice okulinyuwinga contract contract si zino kubaako mukono gwa kampani yakutwala ebweru office ekuvunaanyizibwako government ministry of labor eyeri n'eyawano zonna stamp ku contract zo zibeerako ku ndagaano eyo so gwe bw'ogamba nti oli new wins oba okkiriziganyiza na mukama wo yekka bano bonna oba obaggyeemu ministry of labor ne offices z'ebbiri kati ekyo kye batamanyi baabaana kye batamanyi okay. Naye njagala nnyo waliwo n'abakomawo wano e Uganda ne beekukusa ne baddayo mu bakama baabwe bw'afuna ebizibu n'agamba nti kampani yakola ki gwe bw'odda wano e Uganda nga contract ye eweddeko bw'oddayo mu maka ga mukama wo kampani yo tevunaanyizibwa bbira Noddayo. Nti emyaka gye twamutwala ebiri jaggwako n'afuluma n'okufuluma n'addayo kampani tevunaanyizibwa bw'omalako contract komaweeka ddayo mu kampani yakutwala ebweru bakuzeeyo ebweru abaana baneeno bamugamba nti gwe liniwalingira waneeno tukwongezemu emitwalo abiri lwaki omuwala bw'omanyi amwongezaamu ne ku sente yeewala costs za woofiisi n'okubeera n'omuntu ng'amanyi nti waliwo abamuvunaanyizibwako okategedde ke babala kati amupikaapika nnyo n'amwongera ne kukasente kuba amanyi agenda kubaggyemu woofiisi ye agenda kubaggyemu eye Uganda agenda kubaggyemu ministry of labor asigale na muntu we ne bw'aba amukoze eki endagaano yaabwe temanyiddwa okitegedde kubanga byonna ne bwe bagamba nti babongeza sente tebiddizibwa mu ndagaano kati abaana abo kye bakola kikyamu kikyamu nnyo okuli newinga contract nga woofiisi yo temanyi kwata mukamaawo akuzeeyo ku woofiisi eyamukuwa bw'oba ozzaamu endagaano ogisayininge nga ne woofiisi yeemanyi ekuvunaanyizibwako kubanga yeyina okuyamba mu bizibu byonna okitegedde kale ndowooza mukitegedde sooka osiibule kale mwenna baganda bange abali emitala w'amayanja mbakubiriza kwekulaakulanya kyekyamakulu era kyekisinga byonna akasente k'ofuna akatono kakasa nti okakolamu ekyamakulu kubanga ekyo kyekikyo era kyekyobuvunaanyizibwa n'ekiri kuyamba ng'ovudde ku mulimu ogwo kakasa nti kyokwata olwaleero okivaliwinga mulekeraawo okukolererera enseko okubawaana nga gwe tolinake weesevingidde saawa yonna omulimu gw'oliko ogwo osobola okulwala gusobola okuggwawo n'odda wano nga bwe wali olowooza nti osanyusa nnyo bakusekerera olw'okuba nti tolina kyewakola ku kyeyo mwekulaakulanye mu mbeera yonna ate muvaliwinga esente zammwe kubanga kyamakulu nnyo okukola ng'osevinga nga bwe weekulaakulanya bampita Calvin Kayanja pulezidenti w'oggwandaba.